nazinguza nenfuna sente ate nempa Lutalo. Nolira bonna wanga Lutalo sente zange nengamba Mukama singa nakolerera abaana bange. Omukazi nandabula nemugamba nedda Lutalo yandeka mu kibira nansuula awo kankugereze nga buli saidi eno waliyo empologoma eno waliyo engo eno waliyo ggoonya eno waliyo nga ggoonya ezo zonna zijjudde enjala naye ng'okuziyitako otoloke. Obutambi mbulabyeko naye nabadde nabiwulidde nga baŋŋamba nti Media akasajja katabuseeko bubi nnyo ate kye bampeereza ati kyabadde kikyo kyabadde kya mulala eyabadde agamba nti baalifuula mmere bawonga n'abaana 3 biki. Nze Lutalo kye yankola nkitunuulira nenkiwuliriza ne mu mutima nenkitya. Saali adde ekikumi kya Lutalo namwagala nnyo nga bwe mwagala nemukolerera nda mu kuzimba amayumba ewaabwe nga mmanyi ndina omuntu nezira mumugulira amamotoka. Omusajja nanneefuulira nennyina n'ekitaawe bwe nkyogera. Lwa nnyina n'ekitaawe ku bye baalaba bye nakolera Lutalo si bwe baali bayinza okukkiriza enjawukana yange ne Lutalo. Kuyisa emirundi emeka Lutalo yanneefuulira. Baaba nze nayagala Lutalo. Lutalo sente ze nagula fuusa ze walaba nazijja mu bbanka. Ebbanka weeri enjulira Opportunity Bank. Nengula amamotoka ago gonna ge walaba. Muguli ali ya kawundi yateeka abantu ku mukenke walaba yimbi buli omu n'ayagala agigule. Nayagala Lutalo sirimanyi tindifuna okwagala ku nsi. Nenjagala famire ya Lutalo. Lutalo yandeka mu kibira nansuula awo kankugereze nga buli saidi eno waliyo empologoma eno waliyo engo eno waliyo ggoonya eno waliyo nga ggoonya ezo zonna zijjudde enjala naye ng'okuziyitako otoloke odde waka nga kisa kya Mukama. Naye nze ku nsi sirabangako muntu mubi nga muvubuka oyo era nsuubira sirimulaba. Mu byensuubira nti sirimulaba olw'ekisa kya Katonda era mu byensaba Katonda taliddamu kundaga muntu mubi nga Minisita Lutalo. Baba abakazi tannakawulira sente bonna mbumalidde sente zonna nga bwe nazikola nga nzimwa n'essoza mupangisizzaako ne bassebataze bampangisizza nabiki byonna ng'ate sente bwe nzikola bwe nzizaayo. Yayina eri mu kyalo ngudde lwe noogera mu kyalo nemuyiwira buloka z'e Kampala buloka ziri mu 2.5 akasente nga nkamuwa nga mmanyi nzimba muganda wange nenkola buli ekyafaayo nga siteeka yadde omunwe gwonnose waka. Omukazi nandabula nemugamba nedda ono omuntu mulungi nnyo katugusa omulimu guno tujja kufunamu. Olwo okugula ali ya kawundo ntunda emmotoka yange Kanta muyayo yo tiyamanya negye yagesa nga nyina obwagazi obutagambika. Tunda emmotoka yange Kanta anjulira wali ne yagitwala kugitunda omuyita Vincent Jemba weeyo Buyoga agitunze. Nyenze nguze ali ya kawundo njitutte mu maka gange. Lutalo yajja ne mukuba surprise attack nga talina ne kyamanyi. Sinabwe nkubuulira musajja nalooza ku bukambo bwa Lutalo n'ennaku ennuma kati David Lutalo. Bwe nzija sente mu opportunity empaayo ekitundu
ngende Masaka aliwo mukwano gwange bamwita Haji Madi. Haji Mati antwalewo Haji Mabeera. Haji Mabeera ampole emmotoka. Ngenda mu opportunity nzijayo ssente mubwako ekitundu. Motoka zonna nziwandikako dda Ayers Band. Era Katonda ono talya nguzi. Zonna nga saagala kumanya nze njagala linnya lya Lutalo kusituka. Baasi ngangula baasi rosa nga ngiteekako dda Ayers Band David Lutalo. Emmotoka ez'ebyuma zonna dda Ayers nga tikuli linnya lyange ne ndisaanyaawo mu Uganda. Naye Lutalo Notorious nakujja kwegatta Kakijambo ne wajja wegatta ekyo kivuuka simanyi kyayivaanira okwagusiba. Bannange sinana banyeza kugamba. Ebiryoka bituvuluganza mu kujja nasangawo Deriki oba Musogo oba Mutesongi. Naye nga Deriki yali musajja mulungi nnyo ebitagambika. Nakolako nabo waliwo omusajja gwe nasangawo yali akolanga manager yali Deriki. Derek is so beautiful nga tasingika ng'akolaganika naye ye yanguzanga ziso. Nazinguza nenfuna ssente ate nempa Lutalo. Nakati obulamu bwange bwejjusa. Bujja kwejjusa mpaka lwe ndiva mu nsi eno nga nejjusa Lutalo. Nalumwa nentunuulira bonna wanga Lutalo ssente zange ne ngamba ye Mukama singa nakolerera abaana bange. Famire ye netantegeera, kitaawe n'atantegeera, nnyina n'atantegeera mu ssaawa endala ezisembayo. Oluvannyuma nnyo kitaawe ankubira ambuuzaako, namuddamu bubi nnyo. Naye ng'ajja ebbi bwe mba sinze nasimise ennyumba ya taata wa Lutalo musingi nga Lutalo taliiwo. Ennyumba n'etandikibwa okuzimba n'asanga nsange bwe mba nga si yenze eyagula ziwirubbaalo ebitiiyo nempa omuzimbi deposit ne tutandika ennyumba nga ne Lutalo taliiwo tabimanyi. Mukama njokyanga omuliro. Era oluvannyuma lw'okubanga ennyumba etuuse mu bbanga Lutalo namugamba Lutalo tomugamba talina kyalina. Nze kanwa n'omulimo walijira kati aba agenda eyo okuyimba akyama asanga ennyumba eri ku wall plate. Lutalo yalemera mu mmotoka. Kitaawe nankubira naŋŋamba omwana waganye mugambe naye ayagala kwetta. Kamubuulire nti gwazimbye wanalowooza natonzeewo. Lutalo ekiro ekyo nga bamaze omugamba yajjayo essimu Matumbi budde nankubira. Naŋŋamba taata njagala kufunira kya visa bakole passport buli kimu nkutwaleko ebweru mu America omwezi mulamba. Ebyo byonna twakoma mu bigambo. Emmotoka zange ziba zigulu bazisomba mu mataffaali. Tukubye Freedom City. Tukoze zironki. Lutalo ampadde Freedom City neefuulidde aginjigyeko. Bw'aginjijjako bazzebo bagitunze. Bwe bagitunda ate ssente bazimpa. Kati nago gye nnina ya Lutalo.